Ladies and gentlemen, we'd like to welcome you to this press conference here at Labour World Connect head office in Tinda Chigoa Road. Labour World Connect is a human resource consultancy firm. It's a company that basically gets youth jobs. We do recruitment both for local and international markets. We started in 2017 and this is another year for operation which has been quite a success. So you're almost welcome, and the MD will be taking you through as to why the campaign of Snoth. I think most of you are wondering why the campaign, yet we're in the industry. Thank you very much. Gukwatagana no kukukusa okubirira abana bafabo bwala na abarenzi ngabano nyemirimu ebweru wa Uganda. Nzikiriza ntembera yaffe mu byenfuna ne mu mirimu sijja emingi egiri awo. Naye olw'okuba tufuna omukisa abaana bano batwala ebweru, nsaba tubenga tubatwalira mu makubo amatuufu. Abali eyo abatulaba n'abatuwuliriza ge galiwa. Tukozesa ministry y'abavubuka n'ebyemirimu. Kampani n'ebeera registered. Ne batunuulira empisa za kampani. Ebegenda okutwala abaana abo. Abaana abo ne tubalondoola nga tukozesa Ministry of Internal Affairs ey'ensonga z'omunda n'ebyokwerinda nti omwana atwalibwa ebweru alina empisa tajja kuyiwayo linnya lya Uganda kubanga babeera bambasadda baffe mu nsi ezo. Enneeyisa y'omwana ffe wano mu Labour World it is paramount. Discipline first, empisa ze zisooka. Ne tubatendeka okumanya ki kye bagenda okukola kubamanya bagenda mu mbeera etafaanagana ne gye tulimu. Abaana bano ne tubayigiriza kalicha ez'Abawarabu n'okumanya engeri gye banaakolagana nabo. Ne kiba nga kimwagazisa okukola. Mu kampani ya Labour World tulina entegeka yaffe nti tugenda okutwala ebweru one nga tukebedde medically obulamu obulungi. Buna kusobosa okukola emirimu gy'ogenda okukola. Bwe tumala okwekenneenya ne tukwasa aba Ministry of Internal Affairs ensonga z'omunda nti omuntu ono gwe tugenda okutwala taliiko kamogo kuba nti wa bulabe eri ensi ye kye tuyita vetting. Tuvettinga mu mirundi ebiri, tubasunsula mirundi ebiri. Internal Affairs erina abasirikale abakebera wano munda n'abakebera ebweru gye tuyita Interpol. Abali ku international level okakasa nti omwana mulungi. Ekyonga kiwedde fo omwana ono tumukwata ne tumuzzaayo mu ministry ya gender ne tumugamba nti abaana bano tukusaba otuwa olukusa tubatwale ebweru. Ministry n'etukkiriza nga emaze okulaba empapula nga ebintu birungi ne tusabira visas ku embassy. Ate kasita ofuna visa kitegeeza nti n'Abawarabu gy'ogenda okukola bamaze okukakasa okukola. Kikye ŋŋendereddemu nti nze owa Labour World nkutte omwana mmutwala mmanyi gwe mmutwalira n'omwana gwe ntwala amanyi gw'agenda okukolera ne w'abeera era basobola okuwuliziganya kubanga essimu kweziri n'omukubira essimu n'akitegeera. Omwana oyo kampani yamugulira tiketi si bo. Era omuwendo ogwateekebwawo ogumanyiddwa mu gavumenti ya Uganda okutwala omwana akolanga domestic worker emitwalo giri etaano. Gye tukyajinga era abatagirina kino mukimanye mwenna abandaba tukola kye tuyita mu luzungu social responsibility. Tuddiza eri abantu kubanga naffe obanza ayogera ndi muzadde. Abaana bano ne mbawumbawumba ng'omuzadde ne mugamba sente si kye kikulu naye njagala ggwe weezimbe ng'omuntu osobole okutumbula embeera yo mu makaago ne Uganda okutwalira awamu. Bye bimu ku bigendererwa byaffe. Kampeyini eno lwaki tugitaddewo evumirira okukukusa abaana baffe olw'ebikolobero ebibatuukako. Mwenna abali eyo muzadde si muzadde mwannyoko oba muganda wo n'owulira nti baamukubye n'owulira nti baamukoze bwekiti lwa nsonga tewali amutwalayo mu mateeka oba mu makubo amalambulukufu.
Chakubiri, tolina muluzungu tuchiita trace. Tolina buufu bojja mukwatiramu. Era tojana kumanya ati by the way agenda no genda. No sigalanga oli mulwesu obo. Naye bobo ise makuba matufu agatugamba nti Labour World Connect ejja kutwalanga government bwegamba nga makubo bagateeka okuba ffe kye tugoberera. Abandaba mukkirize mugaane. Abaana bannaabwe be basinze okumpa akatale. Nze siranga ku radio na TV. Era nfuddeyo olwaleero kuvumirira kikola kiri kubanga mubiwulira. Naye ffenna kampani tusirise. Fene tugamba let us go professional. This is professionalism in this job. Tukwagazise bannayuganda. Basobola okugamba nti batwale ebweru munnaye tebasi babi. Tuli balungi kuba naffe tuli bantu. Tulumirira eggwanga lyaffe. Tulumirira famire zaffe. Twagala tweyongereko mu byenfuna. Abantu babeere happy. Ye kampeyini gye tuliko. Ki kye nsaba? Bannamawulire mubunyise enjiri. Tujja kukwatagana n'abakulembera enzikiriza ez'enjawulo. Tugambe nti Sunday eno. Nga bwe mulaba nti kaŋŋambe kankigeze nti Easter holiday. Eno Easter Sunday oba Easter day. Tufuneyo olunaku nga lwakuvumirira buvumirizi kya kukukusa bantu. Embeera y'emu egene n'emizikiti egy'enjawulo. Tyawo olwokutaano luno lulangiriddwa topic ejja kuba mu kuvumirira abakukusa bantu kubanga be batuukirira abantu. Then n'amasomero gye bujja gajja kwenyigira mu lwaki kubanga omwana bw'akula nga manyi nti okumukukusa kikyamu abatakikola. Nsaba abakikola bannaye mwekube mu mitima nammwe muli bazadde. Singa bakikoze omwana wo wandisanyuse. The answer is nada. Ebyenfuna tebitumalaamu. Tetutunda bulamu bw'abantu. Tetuddayo mu buddu. Tetusubula bannyinaffe. Tubeere nga tubatwala mu makubo amatuufu. Bw'oba oganoonya nga togalaba, jangu mu Labour World Connect. Tujja kulaga kye bayita obukugu mu kukola emirimu gino. Kye ky'enjawulo kye tukoze. Ebbanga lye tukoledde omuwendo gw'abaana we guli. N'abalala mubalaba ku TV nga bagenda ne ku kisaawe mbalaba nga bagenda. Naye lwaki ffe tetunoonya kwekkusa ffekka tuzzaayo gye muli. Kubanga omwana wo bw'abanga ateredde n'anyirira nkakasa maama ne taata mujja kuba bulungi. Muto we abadde tasoma anaamuwaayo ekitole n'agenda n'asoma. Abadde omulwadde anaagezaako okumujjanjaba. That is the essence. Kye tunoonya mu kino. Naffe akatono akaliwo ne tukakozesa ate okubeera obulungi. Mwenna abatulaba n'abatuwuliza tubeebaza nnyo olw'obuwagizi bwe mutuwa. Tusaba mugende mu maaso ate tukwatire wamu. Tweyanzizza nnyo. Ky'okukusa abaana kituvumaganyizza. Okukusa abaana kitumalamu obwesige. Okuva mu mmwe bakadde baffe n'abaana oba kye tuyita ba client si baffe. Era kubasinga batubuuza mwe munaabeera mutya abatakukusa nga tukunnyonnyola nti ojja kugenda wa gundi olina contract ya myaka bwegiti ojja kufuna ssente bweziti ojja kukola omulimu bweguti mu nnyumba bweti. Kakati oli bwa mutwala gwakukusizza ekitta omulimu gwaffe mba sifuna bantu bejja kutwala bagenda mu makubo matuufu kubanga bajja kuba bagendera mu makubo amakyamu. Obunafu bwe nsobola okubuulira buva mu society yaffe nga bannayuganda nga buviira ddala mu maka gaffe. Olw'embeera y'enfuna okubanga ennafu buli muntu kyakubuulira olowooza nti w'onoofunira. Kyekivaako omuntu ono gwe bakwata gwe nayise vulnerable kibanguyira abakukusa abaana okumugamba omwana atudde awo bw'oleeta ssente nkyafuna omulimu. Kinafuya obuzibu obwo ne bubanga bujja. One, okuddamu ekibuzo kyo mu butereevu kiva ku bazadde abalina endowooza etakwatagana na mulembe guno gwe tulimu nga tamanyi bigenda mu maaso. Ekyokubiri ne gwe bakukusa yennyini talina bumanyirivu bumala mu kunoonyereza emirimu ne bamusanga nga talina kyamanyi ne batwala omukisa ogwo okumukukusa. Ku kampani z'oyogerako kanki bannyonnyole mwenna abandaba n'abampuliriza teri kampani ekukusa.
era kino nkubo muranga ba company banaffe betubeera nabo bakigenderere ekintu kye nayise balina kyeyitize batuula mu offices zaffe ekyokugeza nga mu tenti nga mulimu abaana bana abawala ne batandika obbogereza company egenda kukulwisa birokurasi yaabwe ya myezi esatu neeze mu wiiki emu oba bbiri nyakuba nkutwala naye ojja kumpa kasente kubanga okimanyi bya bwangu kati awo wekifa ne baga nti ne kampani zikukusa kubanga omuntu ono abalimba nti nkola mu kampani eyo ng'ate mwamusanze kakati kyetaagisa kampani ffe owaffe wano tetulina agent era abaana tubaga ti tukolagana na agent yenna kiyamba okuziyiza omuntu eyandibadde amulimbalimba ti nkolera mu labor world remedy ekigenda okukolebwa ye government yaffe mu bitongole ebyo byennamenye waggulu okuba nti bisomesa abantu omulimu guno ekibiina kyaffe eky'abantu abakola business y'okutwala abaana naffe okwenyigira mu kubuulira abantu engeri gye tukolamu emirimu gyaffe okubeera abeesimbu ekyokusatu okukunga abantu abo be tutwala ne tubasomesa bulungi ne basobola okuba nga nabo babunyisa enjiri nga tubaagazisa okukola emirimu egyo n'okuyita mu kampani okusinga okuyita mu bifo ebirala gye baba kukusa okwongerezaako kwekyo ngerinnya lya campaign beriri Send to Human Trafficking nga Labour World Connect tusinzidde ku mulamu ogwo gamba nti tuwadde offer oba promotion ku 300 ladies abanaasooka ku registeringa guno omwezi eno free registration offer egenda ku runninga from 5th November to 5th December tugenda kubeera ne campaign ng'eri wano e Kampala egenda kubeera mu bitundu byonna eby'eggwanga tugenda Hoima, Soroti, Busia, Jinja, ne North wonna mu Uganda tugenda kubeera tugicoveringa with this campaign because at the end of the day Send No to Human Trafficking to counter it tugenda kubeera tugaba 300 offer y'abaana bisatu for free registration, free ticket, free visa, buli kimu paka ku end kasito registering na muguno omwezi. Yes sir. Project 10 egenda kutwala omwezi gumu nga tutandise lero nga 5 November paka nga 5 December tuina media houses ezenjawulo ezitwegaseeko tuina Majestic Brands also tuina Bank of Africa because abasinga bwebakozesa okugulawo accounts n'ebitongole ebiralalala ebimu badde tebyagala kubimensioninga naye nga biri wamu naffe nteekateeka eno basically kutegeeza oba kusomesa bana Uganda what we call correct labor externalization processes channels kizoteeka okuyitamu entuufu ennambulukufu okutambula ogenda okukola wabweru w'eggwanga gwe mulama gwe tuliko abavubuka abatubidde mu bbula ly'emirimu one of obubaka bwenina is have a goal in life beera ne yes beera n'ekigendererwa mu mulamu ojja ku Labour World Connect tukuyize ekyokkola tukufunira emirimu wabweru w'eggwanga because mingi professional ne digitally professional era nga Labour World Connect tusinziira okufuna mostly emirimu egiri professional tulina abantu bangi bagraduate nze Makere Mukono naye nga tebalina mirimu so our line of direction is professionalism Say no to human trafficking tulwanise okukusa abantu mu luzungu tukiyita confidence okwekkiririzaamu n'omanya nti nno okusoma si kye kisembayo omuntu okufuuka omugagga okusoma kukuyambako okumanya bw'ogenda okukwasaganya ebyenfunayo kakati bw'oba tosomye tisaagala ogambe nti nze omuntu wa wansi ekyo sikkirizaganya nakyo gw'oba olina obulamu n'olulimi ng'osobola okwogera tukuyita ne tukutegeeza mulimu ki gw'osobola okukola ne tumanya nti okola guno okola guno era nsanyukira nnyo abalema bagamba obulema si buteesobola naye gwe alina amagulu abiri n'emikono ebiri lwaki ate ofuuka ateesobola wano Labour World kye kutegeeza tufuna emirimu egy'enjawulo nga giruwa okubajja jya mu mutwe okuzimba
jamutwe kati ngabo tuogera mu kiseera kino abalabi b'omupiira mu gwagala nnyo World Cup egenda kubeera kata bazimba bisaawe bya mipiira kyetaagisa digri okusiba omusumaali mu kibaati kyetaagisa bwongo obuntu osobola okwawula guno omusumaali eno nnyondo ng'okola mulimu ffe nga tukutwala ng'okola oyogedde ku kiri professional aba medicine aba engineer abaki obukwakkulizo obubaliko tukyabutereeza wakati waffe ne gavumenti kyetuyita obutakola kyetuyita brain drain kubanga oyinza okugyamu abakugu bonna n'obatwala ate ffe bannayuganda ne tusigalirawo tulina kukola nteesaganya ne gavumenti nti bwe tuba tututte bana abakugu tutwale benkana wa era bali mu kiti ki mu nsi ki nga bowulira abacuba abasawo babatambuza naffe tukole bwetyo kubanga gavumenti efunamu naffe ne tufunamu naye bungi ki bwe tuba tutwala n'abantu ki bwe tuba tutwala bwe tunakkanaganya ku ekyo kiba kiwedde ekyokusatu nti kampani endala nzikubira mulanga ki bwerufu abatuwuliriza n'abatulaba obwerufu bwe bututaddewo lwaki ogamba omuntu nti nno ojja mutwalira ku bwereere ate n'otuuka enkya n'omugamba nti mpaayo 5,000 oba weevumye saagala kwogera lulimi luli lukyafu eating your own vomit oba weevumye bw'oba mugambe bwereere bwerufu beera transparent okimugambe kaakati waliwo abadde abuuza nti nno abaana bano abazze wano oba abakoze batya tubagamba bati abazadde bensinga okwagala abazadde kambategeeze mwesuuliddeyo gwa naggamba omwana wo n'atuuka okujja ku kampani ffe n'atubikira babatta anze siina taata nina bulaza wange ye musika nze n'agenda nnoonya Uganda yonna layini zebumuvaamu kasitandaga National ID n'erinnya nga yeddira omuziro gumu nga nze mmanya nti oyo muganda we nga mukkiriza okurekomendinga ng'etteeka bwe litugamba ng'atambula naye abazadde muyitire mu kampani abaana ze babagamba naawe faayoko weeteekemu akasente naa mwana netugenda endabe gye bagenda okuwandiisiza omwana ajja kukubuulira nti kampani eri wano aba bakukusa ajja kugansanga ku muti ku miyembe ogwo omunene wansi we tuli gwe tekikujjira mu bwongo nti kati gye ndaga si watuufu maliriza obwerufu bwe bututambuza nga bwegattiddwako enzikiriza faith beera omuntu munnaddiini atya katonda kasita oba otya katonda amakubo go gaba maggulukufu tewaba miziziko ekyo kye mbannyonnyola gavumenti njogeddeko ŋŋambye nti gavumenti tujja kukola ze tuyita dialogue nga tuyitira mu ministry ezitukwatako ffe internal affairs foreign affairs ne labor and gender ffe mwetukwata mwetugwa mu biti ebyo ebisatu zituyambe nti embeera eno gye tutambuliramu twandikoze kino na kino ekyokulabirako okuwa register n'otuwa certificate tekimala mujje mukole inspection nti omuntu yatugamba alina omunnyo ddala agaba munnyo kyetwagala passipooti ze twogerako nti zikeerewa ddala zikeerewa nkulage nti eno submission yange nagiwaayo passipooti omwana ono nagiwaayo lwa mukaaga luli kati tuli mu mwaka guno oba tuli mu mwezi guno nga nkulagirako ddala bwino kati goddeyo weetereza olaba obuzibu obuvaawa kubanga ffe tetuddukanya ministry ezo kyentegeeza dialogue kitegeeza okuwa ebirowoozo ne tuwanyisiganya ne bakama baffe be tukolagana nabo nga tuyitira mu kibiina kyaffe ekitugatta kye bayita UWERA ekigatta aba exporting labor nga tujjayo ba representative nga batukiikirira mu bifo ebyo ebyenjawulo tube nga tuggusa naye ng'ekisinga obukulu ffe ng'abantu bwe baba bagambye nti bakutwala pimamuko antwala mutuufu oli watuukira okugamba tubuulira kojjaawo bino ebintu bya kicuba ate naawe n'okkiriza ne bakutwala mu kicuba bye bintu twetaaga kuba tutegeeza kyovula tugenda mu buli kitundu era tutwala abantu abava mu buli kitundu mambuka g'eggwanga bukiika buli wamu bavaawo njogedde ku kyokumanya communication oluzungu emirimu egimu gyetaaga oluzungu
emirala tijetaga ngabwe mbawade chokulabira keche chisawe ndio kwato musumali ne nyondo chetaga luzungu bibe basse bibanya ale chokugamba tinyo elinya kati ifudi bisere bisinga ezama kampu omwendo ukaendera gweyongera ngamba baba mukuru omwendo gweyongera kankuwe chokulabira ko emulago nse bulirampita yosanga emirambo mu corridor ngabatwala naye abalwadde bakyajja na kino bwe kiri omuntu bwabanga ayogera ku lulwe nga famire naye abali mu bwetaavu bangi era ffe betusinga okwagala okutereeza babeere mu makubo amatuufu omuwero kyenva gamba gweyongera we twatandikira nalina abaana 8 kati abaana ngenda mu 10 bentwala kati kikulaga nti nkyali ku 8 bali nyabulinyi kubanga obwetaavu weebuli ayogera ate nga mulumbe kugenda maaso likewise ntera nnyo kikozesa kakirungi oli bunnamawulire nze buli lwenda bakubukedde akabenje katuze 10 akabenje kagize kati kyavudde ku mugoba emmotoka tebazireeta mu bondi baziggalawo gye ziri zeyongedde bweyongezi so twandigambye bubenje bututtidde abantu ebyemmotoka tubiwere tudde ku bigere na kino bwe kiri webale nnyo but criminal. Why are we here? To sensitize our parents, ladies who are here, our candidates. I always tell you, bring your parents to see who we are. Majority of you, we don't have transport to come. We are staying far away. My father died, my mother died, I'm with my brother, I'm with my friend. But had your parents or your relatives been near you, they would have testified that human trafficking is not good. It is better to have the right channels, which we are going now to tell the public of Uganda, that transparency pays. Obeying the rules and regulations of our country pays. Straightforward work pays. And the honesty pays. That's why we are here today. Lastly, remember those who have come through here, you undergo an interview. And the majority of this interview, the question is centered on you. In terms of discipline, the person who has used the right channels is disciplined. If you don't have discipline here, it means even where you are going to be as our ambassador, you do not have discipline. It is not education which makes a person to be rich. No, it is your brain. Therefore, everybody who is here knows what is wrong and what is right. But you choose to take the channel which is wrong because it is the shortest. Anyambeko. Omulamwa. Tuwakanya. Aba bakukusa abaana baffe. Abalenzi n'abawala. Nga babasuubiza ensi n'eggulu. Tujja batwala mbawarabu mukole. Tujja batwala egundi mukole. Nga muyita mu makubo amakyamu. Bawalaba nga abali wano. Mbabuulira bulijjo era mbasaba bulijjo. Nti muleete ku bantu b'ewammwe. Bakadde bammwe. Baganda bammwe. Balabe kampani kyekutwala. Naye mwe muwoza baa sibalina. Nina mukwano gwange. Nina gundi. Kati kikuleetera obuzibu okufuna mu luzungu kye tuyita fall back position okulondoola. Kyova olaba nga tubajjuzisa form nti tubuulire gwe bayita next of kin. Ani ng'ofunye obuzibu gwe tuyinza okwasaganya. Ogenda omukubira essimu ha oyo yali mukwano gwange naye ndudde omuwuliza ate gwe watuwa. Nnyinyonnyodde ababadde munda eyo nti ekitwagazisa Labour World Connect gye tulimu kati bwe bwerufu. Tubawa contracts ne mumanya
omuntu nava kuno ngamanyi sente ze za nafuna si sente zokka namanya ne kyagenda okukola kubanga kiri ku contract era bwe kisoba ne kitabeera kyo bannammwe abaabasookayo bakuba essimu haji wangamba kola kino naye ona ngamba kino nkoze ntya kino kikye kitegeeza nti tulina direct contact n'abantu betututte haji sijja kusobola wano mbadde nsaba kunkyusiza ku nnyumba ngende ku ndala nsonga ki sikutamere ne njogera ne mukama nti omuwala owange nno oba oyagala kukolera emirimu muwe akawunga ke kawere ebisinga obuzibu okubaayo biva ku ffe lwakufa waffe siri munaku nnyo nalekayo n'abaana bana nti ani yakuyita zempisa tewewebula buzina bwo mu bantu beera ku mulamwa gwo ekyokusatu kyensembyayo emikwano oba kye twandiyise peer groups nkakasa mwenna muli wano naye temuva mu famire emu eye wange buli omu ava mu yiye tetulina ekigamba nti buli omu aggula luggi lwe tosobola kuggula lwa munno bw'omanya omulamu ekikututte okugenda okukola mu Buwarabu nkukakasa testimony weeziri ayagala nzimuwe kulaba omugaso ogukirimu maliriza omugaso omuguli mu batwala ebweru nga muyise mu makubo amalambulukufu transparent ways of doing things you get the following one oba olina direct contact nange era ennamba y'essimu bulijjo ngibawanga mu gavumenti ya Uganda ekumanyi w'oli kubanga eri tulinayo ba ambasada famire yo egaana buganyi naye ng'emanyi w'oli n'omulanga gwe mbakubira mutegeeze abantu ba famire yammwe era mukole entegeka ennungi okubayamba abo ababagadde okubayamba wabula njagala mba cautioning kubanga si kulabula wabula okubategeeza ate abamu muyitawe mwandikomye ofuna miliyoni emu ateeka n'oweereza emitwalo kinaana gwe n'osigaza abi contract negwako myaka ebiri ng'ate gwe olina miliyoni emu ate waweereza miliyoni asatu does it make sense temweraga muveemu obuvubuka amasappe nze nkola bulaaya embaga ya namukasa mpaddeyo miliyoni emu n'ekitundu gwani tebikwatako ebye Uganda bifiise omanye nti omwana wange gwe naleka owa muzadde wange gwe naleka nze nseddewo etteeka omwezi mitwalo kumi abantu mweba katonda katonda yatulabirira era yatuliisa mbebaza okujjumbira omulanga guno nsaba enjiri eno tugibunyise kuba tujja kgenda mambuka bukiika kono buli wamu temwetya tuveeyo tubagale tukoyo tukukusa tukoyo tukabasanya tukoyo okukola buli kikwate kyonna ekibi ekibakolebwako ng'abantu tukivumirire mu lwatu era kye tugenda okukola olwaleero tumaze okulookinga say no to human trafficking tokkiriza kukukusa. Salamu alaikum.